Ebigambo bingi byayogerwa ku nsonga y'okutibwa kwa Dr. Andrew Lutakome Kayiira. Wabula, ng'abasinga obungi bali banenya abantu ab'enjawulo omwali ne Henry Gombya, eyali nannyini maka mwe battira Dr. Andrew Lutakome Kayiira. Wabula Gombya ng'ayita ku mukutu gwa Ugandans at Heart, yagenda maaso n'okwanukula ezimu ku nvuvuma ezize zimwogerwako, ng'ategeeza nti kikwasa ennaku okubeera ng'abantu bangi bamusibako ebintu by'atamanyi. Era nga yategeeza nti bino bye bigambo byagenda okusembayo okwogera ku nsonga za Dr. Andrew Lutakome Kayiira. Gombya agamba nti ku nsonga y'okuba nti yali ayina ssente za Dr. Andrew Lutakome Kayiira ng'abantu abamu bwe babyogera kikwasa ennaku, kubanga abantu bangi bonna baali bakimanyi nti Andrew ye yali chairman wa Uganda Freedom Movement mu bumpimpi UFM. Era nga kino kitegeeza nti yali ayina abantu bangi nnyo baakola nabo mu kibiina ekyo. Gombya ayongerako nti yete yali wa kibiina kya UFM era nga tabeeranga kuna kifo kyonna mu kibiina kino, yadde okubeera memba waakyo. Era n'ategeeza nti mukadde ako Kayiira we yali ng'akyali mulamu, Gombya yali talina kyamanyi ku kibiina kino ekya UFM okuggyako ensonga entonotono nga munnamawulire omulala yenna ze yali amanyi ku kibiina kino. Era nga Gombya akakasa nti UFM yali eyina omuwanika waayo avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyensimbi. Era nga agamba yeewuunya lwaki okutuusa olwaleero tewali muntu yenna mu kibiina kino yali avuddeyo okukakasa nti Gombya yali ayina ssente z'ekibiina. Era nga Gombya agamba kizibu kukkiriza nti waliwo omuntu yenna eyali badde akwata ssente okuziwa munnamawulire kyokka nga za kibiina kya UFM. Era ng'ono agamba nti nga munnamawulire omulala yenna ssente zino singa ziba zimuweereddwa ebeera mboozi nnungi nnyo, naddala nga munnamawulire akola ne BBC, The Nairobi Standard, New African and African Concord. Era ng'agamba nti tewali nsonga yonna muntu yenna lwaki yali amuwa ssente. Era ono agamba nti munaku ezaasembayo mu bulamu bwa Kayiira yabumalanga ne mikwano gye nga bamulabirira, nga bamugulira ebyokulya n'ebyokunywa, ssaako n'okumulabiriranga mukwano gwabwe. Era ng'onajjukira nti Kayiira bwe yali ng'akyali mu kkomera, mikwano gye gyekuŋŋaanyanga okusonda ssente ez'okumulabirira ssaako n'okusasula bannamateeka be. Era nga Gombya agamba nti yali musanyufu nnyo okubeera nti y'omu ku bakwano ba Kayiira abaagenda maaso n'okutuukirirwa okusonda ssente ez'okumulabirira ng'akyali mu kkomera. Era Gombya n'ategeeza nti ssente yaziwaayo mu bwangu kuba oli yali mukwano gwe. Gombya agamba nti amazima gali nti Kayiira yali amumanyidde akaseera katono, wabula ng'omukwano gwabwe gwali gw'amaanyi ddala era nga gwatandika mu kaseera NRA bwe yali ng'etwala obuyinza, Kayiira bwe yasobola okuwa Gombya obukuumi. Era nga baatwalira ddala ekiseera nga babeera mu nnyumba nga tebafuluma, naddala Gombya. Era ono agamba nti tebafunangako kaseera konna nga tebali mu mbeera nnungi ne Kayiira. Ono agamba nti Kayiira yamwagala era naye n'amwagala, wabula ng'omukwano gwabwe gwakomangaawo. Era ng'ono agamba omukwano gwabwe gweyongera okukula, Dr. Kayiira bwe yali minisita wa Energy bwe yasaba Gombya amuwerekereko mu Western Uganda, wabula nga mu kumusaba yamusaba amuwerekerenga munnamawulire so singa muntu mulala yenna. Na buli kati, abantu abamu babyogera nti Gombya yali akolagana ne NRA, wabula Gombya mu bigambo bye yategeeza nti eyo endowooza ya kisiro. Singa kyali kituufu, lwaki yadduka n'agenda mu Bulaaya okumala ebbanga lino lyonna nga ye yasendasenda Dr. Kayiira okugenda mu maka ge asobole okubeera ng'attibwa aba NRA ate abagambibwa okubeera nti be yali akolagana nabo? Agamba amazima gali nti kituufu ye yayita Dr. Kayiira agende mu maka ge, wabula ng'okumuyita yakikola kubanga Dr. Kayiira era yali naye ataasizzaako obulamu bwe mu kaseera okero bwe yali atiisatiisa obulamu bwa Gombya. Era nga Gombya agamba nti Kayiira yasobola okubeera ng'amuwa obukuumi okumala essaawa 24 mpaka ba NRA bwe baawamba Kampala. Gombya agamba yasanga Kayiira nga yeekwese mu nnyumba ey'akaziga akamu, era ng'ennyumba eno yali ya kizibwe wa Kayiira. Era ng'okuviira ddala olwo, Gombya yawulira ng'ayina okusasula Dr. Kayiira olw'okumutaasa n'okumuwa obubudamu mu kaseera ng'okera amunoonya. Wabula Gombya agamba nti ekyennaku kyokka ky'alina kwe kubeera nti yalemerera okukuma Dr. Kayiira nga mulamu nga ye bwe yakimukolera. Gombya agamba abajega abatta Dr. Kayiira baali balowooza nti Kayiira ayina enteekateeka z'okuwamba Museveni, naye nga amazima matuufu gali nti Dr. Kayiira yali talina enteekateeka zonna ziwamba gavumenti ya Museveni. Gombya agamba nti abatta Kayiira beemanyi era ng'ebbanga lino lyonna balimaze nga basirise, yadde okuvaayo okwogera ekigambo kyonna. Gombya akakasa nti Dr. Kayiira yagezaako enfunda nnyingi nnyo okusisinkana Pulezidenti Museveni bwe baali nga bamaze okumuta okuva mu kkomera, ng'ensonga eyali emwagaza okumusisinkana yali yaakubeera ng'ayagala ayogerezeganye naye asobole okubeera ng'amukkiriza Kayiira asobole okwogerezeganya n'abaali balwanira mu mambuka g'eggwanga lya Uganda bateke wansi ebyokulwanyisa.
Wabula, buli kaseera Kayiira bwe yagezangako okusisinkana Pulezidenti Museveni, nga bamulemesa okumulaba. Gombya era agamba, waliwo ababijweteka nti mbega wa Museveni kubanga ye yategeeza Museveni nti okera awambye gavumenti y'Obote. Okusinziira ku Gombya, agamba nti kitufu ye yategeeza Museveni nti gavumenti y'Obote ewambiddwa, wabula ebyo tebimugamba nga mbega we. Agamba nti amazima gali nti yakubira Museveni ng'akyali mu Gutenberg mu Sweden, era ng'okumukubira ennamba ye bakama be aba BBC mu London bwe baagimuwa, ne bamusaba amukubira abeeko ky'ayogera ku ky'okubanga okero yali awambye gavumenti y'Obote. Era bw'atyo Gombya teyali mubi kwe kukubira Museveni, wabula ng'amukubira nga munnamawulire eyali ku mulimu gwe era ng'alagiddwa, so singa omukesi we nga bwe buyogerwa. Abagamba nti Gombya ennyumba gye yali abeeramu yali ya buseere nga waliwo abamuwa ssente. Agamba si kituufu kubanga ennyumba gye yali apangisa yali ya bukadde busatu omwaka, era nga ssente ezo yali asobola okuzeesasulira nga ye omuntu, kuba yali akola n'ebitongole by'amawulire eby'enjawulo geza nga Ngabo, The Star, ate ng'era yali akola ne BBC Focus on Africa, nga kw'otadde Nairobi Standard Newspaper, gattako ne The Weekly African Concord, eyasinziranga mu London. Era nga Gombya agamba yawandiikiranga ne New African and African Now magazines, era nga agamba ebitongole bino byonna byamuwanga ssente ezasobolanga okuba ng'asasulamu ennyumba efaanana bw'etyo mwe yali abeera. Gombya akakasa nti okuttibwa kwa Dr. Kayiira naye kwamuzze emabega, kubanga yafiirwa ssente nnyingi nnyo ku contracts ze yali akoze n'ebitongole by'amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Era nga agamba nti yadde emabega ng'alina okutandika buto obulamu bwe, wabula kyayinza okwenyumiriza mu bulamu bw'amazeemu mu buwanganguse, asobodde okusoma n'atuuka ku ddaala ly'okutegeera lwaki Africa eringa bw'eri olwaleero. Gombya agamba nti n'okutuusa olwaleero yeebuuza lwaki tewali muntu yenna yaavuddeyo, kubeera nga yeefumiitiriza omuntu embeera gy'ayinza okuyitamu okufiirwa mukwano gwe oba okulusegera ennyo bw'atyo, wabula okujjako buli lunaku okubeera ng'abantu bavaayo n'ebibooziboozi ebitakwatagana nga balaga nti ate Gombya ye yali emabega w'okutta Dr. Kayiira mukwano gwe. Ono agamba tiwali muntu yenna yaavuddeyo kumira ppini kubaako ky'ayogera ku ebyo byonna bye bamujwetekako, n'okubeera nga tiwali muntu yenna yaavuddeyo kulowooza ku mbeera mukyala we gy'ayitamu okuviira ddala Dr. Kayiira we baamutta, nga mukyala we y'omu ku bantu abaasembayo mulaba ng'assa omukago ogw'enkomerero. Era ng'ono agamba talabawo muntu yenna alabika ng'afaayo ku mbeera Gombya ssaako n'aba famire ye gye baayitamu okufiirwa omuntu waabwe Dr. Kayiira. Gombya kuna agatta konti talabawo muntu yenna avaayo ne yeebuuza lwaki abamu ku basirikale abalina ranki ez'owaggulu mu UFM baasalawo okusirika ne watabaawo n'omu avaayo kubeera ng'amuwolereza oba okubeera ng'amulumiriza. Gombya ayongera okwebuuza lwaki abantu nga Francis Bwenje yali General Secretary wa UFM yasooka kudduka mu Uganda oluvannyuma lwa Kayiira okuttibwa, ate oluvannyuma n'akomawo n'abeera mu Kampala nga tewali amukuba ku mukono. Gombya ayongera okwebuuza lwaki abantu abamu bakkiriza okuweebwa obwambasada okugeza nga Dani Sozi eyali mukwano nnyo gwa Dr. Kayiira, era ne watabaawo muntu yenna avaayo okwebuuza lwaki Gombya takomangawo ku lukalu lwa Africa okuva we yadduka mu Uganda. Era ng'ono agamba tewali muntu yenna alabika nga yeebuuza lwaki abantu bangi nnyo bagenze mu London nga beefuula nti baagala kubawa obuddamu, ng'era beefuula nti bali bakwano ba Dr. Kayiira era abawagizi be abeetaaga okuba nga baweebwa obutuuze, kyokka ate oluvannyuma ne bakomawo mu ggwanga lya Uganda ne watabaawo era abakuba ku mukono. Gombya yategeeza nti buli musango gwonna ogukolebwa poliisi enoonyereza lwaki gwakoleddwa, era nga Gombya yeebuuza obanga abantu abalowooza obulungi baali bakirowoozezzaako obanga mbutuufu munnamawulire afaanana nga ye ayinza okuteekateeka okutta kw'omukulembeze ow'ekibiina ekyali mu nsiko. Gombya agamba nti ayinza okubeera nga yali mugezi era ng'asomyeko akamala, wabula tasuubira nti ayinza okuweebwa omulimu gw'efaananiriza ogw'okutta n'abeera ng'agukola. Era ng'agamba nti engeri gye battamu Dr. Kayiira yali ya kikugu nnyo nga ye tayinza kukikola. Gombya era yeebuuza oba waliwo omuntu yenna yali afuddeyo okwefumiitiriza ku bigambo by'omusirikale yali avunaanyizibwa ku mbwa za poliisi ezaakola okunoonyereza, kubanga yavaayo n'ategeeza nti embwa zino zaagoberera olusu okuva ku nnyumba Dr. Kayiira we baamuttira paka ku balakisi ey'okulubiri, era nga munda wa balakisi eno gye baasanga akasawo ka mukyala wa Gombya. Era nga wano yeebuuza ebibuuzo ebiwera, akasawo ka mukyala we kaali kakola ki munda mu balakisi ey'okulubiri? Gombya bwe yali amaliriza yategeeza nti ndowooza abantu abawadde eky'okulowoozaako ssaako n'ekyokukola,
Iranga agamba nti sala ze zasaba buli kaseera ze z'okubeera nti ayagala abatta Dr. Kayiira babirenga bakwatibwa era bavunaanibwe. Iranga asaba nti buli munnayuganda ayagala eddembe, kino kye yalibadde akola. Gombya mu bigambo bye byagamba nti byagenda okusembayo okwogera ku nsonga eno, agamba nti Dr. Kayiira bwe baamutta okuva mu kkomera, Pulezidenti Museveni yategeeza bannamawulire mu Kampala nti Kayiira ayinza okuba ng'ateereddwa kkooti. Wabula ba NRA bakkiriza nti yabadde agala kumwamulako gavumenti era bajja kumulondoola. Gombya wano bwe yasinzira n'ategeeza nti we wabeerawo omuntu yenna anoonya ekyali emabega w'okutta Dr. Kayiira, wano walina okutandikira ku bigambo bya Pulezidenti Museveni. Era agattako nti ekibiina kya NRM nga kikyali mu buyinza, abatta Kayiira bayinza obutakwatibwa kubeera nga bavunaanibwa, wabula nga ye munnabyafaayo akimanyi bulungi nnyo nti ebyafaayo biddiŋŋana. Era Gombya agamba nti gavumenti ya Pulezidenti Museveni w'eri olwaleero, wabula olunaku olw'enkya eyinza obutabeerawo, era ng'akimanyi nti bw'eneeba evuddewo, okunoonyereza ku nsonga ya Dr. Kayiira kujja kuddamu.